Yes, mbani za kadeka no mwasibi mutia mwena muri mutia ngena kubasaba musubscribe ngate munyigende kale no bagita Fadi Yugi News mbani update sine zina bali mbana mauli agabagatamba tambula Fadi Yugi News ko sane Fadi TV yugi azina tyo bo channel zange muzi following te munja kubanga mugisa enja ukana wakati wa Nampijja Frolence nina Nabatanzi byongedde okubanga bintu byeragira nti waliwo obutakwatagana wakati waabwe wabula banamawulire ba bangi nnyo bageza okubanga bakola ki baagala okubanga bajjako Nabatanzi interview asobola okubanga bamugyamu information ku kikwatagana relationship ye oba omukwano gwabwe ne Nampijja Frolence ne Nabatanzi yakoze ki Nabatanzi akyagala masito okubanga abeewala baakyalemedde okubanga bamugyamu information ebayinza okubanga kwaki banza okubanga bakozesa mawulire baakyalemedde okubanga bamukemaakema baagadde okubanga bamugyako interview Nabatanzi yaganye okubanga ayogera ku nsonga zino banamawulire bangi nnyo baagadde okubanga bakommunicatinga naye ne baba bino byabasaze baba gano ngo gabasaze Nabatanzi jukira kyavudde kubanga ayaganye okubanga postinga obubaka bwa birthday ku page oba ku social media oba TikTok oba Twitter oba Instagram byonna oba X ando manyi Twitter kati bagita X X ante kya Twitter ando yafuka X ando taina obubaka bwonna bwa postinga bwadde ku X ando wadde ku Facebook page ye wadde ku Instagram akawu nti tewali era abasinga bayagadde okubanga bamunonya bannamawulire ab'olugambo bamuyiga nga mpiso pe mayimedde okubanga bamufuna okwagala okumugyamu information n'abo abayagadde okubanga bamugyamu information yaganye okubaako kyayogera ku nsonga eyo Nabatanzi ensonga ziri siriyasi bayawukana ebyaddala naye ng'abantu bangi boogera abasinga n'abagambye abasinga bangi aboogera ku nsonga zino ebiyinza okubanga babaviira kubanga baawukana abasinga bagamba Nampijja mulungi okusinga Nabatanzi ninze n'ababonna si babi asinga agamba mbu Nampijja mbulu wakuba asinga Nabatanzi obulungi singa wakibaya okane Nabatanzi anti nga wamanyi naye bannayuganda buli omu ayogera by'omugambo gutokomoka buli ango enga bali ba mukwano bambi era nga abasinga bamanyi ba Luganda jjukira Nabatanzi bobeera wetegeeza emyaka gye baazaalibwamu Nabatanzi asinga Nampijja obukulu Nampijja Nabatanzi akasinga Nampijja emyaka ndowooza oba ng'esatu Nampijja ali myaka asatu mu ebiri Nabatanzi ali mwasatu mu etaano kisoboka information etambula bwetyo bweraga bwetegeeza gubo ku mukutu gwa Wikipedia kubanga kiraga Nampijja alina emyaka asatu mu ebiri yaweza emyaka asatu mu ebiri mwezi ogwa Maachi ku nnaku olwokusatu ng'ennaku z'omwezi abiri musanvu Maachi Nabatanzi ali myaka asatu mu ena oba asatu mu esatu abwato obuyi watyo abika amusingako ku obukulu kugambye Eda beita nga Nampijja Nabatanzi amuyita baba nga beita basista basisa naye kati baba ebyo tebikyaliwo nenge byo munsi bibeeramu ebyo munsi bibeeramu newankubadde bangi abakozi ki abagadde okubanga baddamu okuba nti nno bakola ki bayita reconciliation kuddingana manyi ba bloggers abasinga bagadde okubanga bakola ki bakuyitinga ka reconciliation wakati wa Nampijja ne Nabatanzi baga kwanga bajikola ninzi naba inzi obutakola inzi obutakola reconciliation inzi obutakola baga do kubanga bajikola wakati wabantu bademba kubanga bako operating bakolagana omukwano gwabwe gudewo tuvula basika bageza kubanga basojja balabe kinzo kubanga kyavirako bano esobe kubanga kyewulisa Nabatanzi ne Nampijja ekyabaviirako kubanga baawukana baagaana okukyanja mu pabuliki tuvula esaasi no babuloga abaagala okubanga babajjako interview baagala basimaasima omanyi bannamawulire bagezigezi akukyaza n'akusimaasima wakana nga kujjemu information gy'abadde ayagala jjukira ng'abiteeka pabulikale nga buli omu akimanya omanyi kibabobbyanye emitwe abasinga tewali amanyi kyabaviirako kubanga baawukana buli mu ayogera byaba mbagamba bulungi Nampijja asinga Nabatanzi obulungi ate simanyanga musajja oba romantiki bo ha media abaviirako kubanga baawukana kugamba abamba gamba nti omu ku bo yali azoliya munne nga muyisaamu olugayu buli omu ayogera bibye naye nga tewali amanyi kituufu mbagambye bannamawulire baagalidde okubanga bamitinga Nampijja baagala kumugyamu information ekwatagana ku ebyo ebyabaviirako kubanga baawukana ne baalemeddwa ne Nabatanzi
baga dogena kubulange jibako ya kubibia serifaina bali medwa jukila wana kula kubibia serifaina yona kula ku program ya tucha chanche yeka ungezi na mpija kubama ni paka wakuta Nabatanzi akula ku program bajita chilikitia wale kubibia serifaina kusamu savu ndo zizemi sana paka kubasamu nana zizit nana kubando zasamu nana kubasamu nana yoza mpaka sawa muenda nziba saa munana ndoza Nabatanzi abeda kuwa liku BBS telefaina bonaje bakula mubulange bana muli bayagadde kwanga bagenda mubulange kugeti za bulange bafukula baba sima information bajibajemu ne baba ali medwa nabo wali omuntu kuinzo kwagala okusima kumujja mama uli nakulema bano bazibu mu bano balalamu Nampijja ne Nabatanzi balalamu siba mu kubasima kubajemu manyiri abantu amanga sima ngo musima mujjamu information nga simu wangu okakana weju secha kututeyo ya kulabisa wenzi kwa kato gendo kumujamu information yina agamba kankulabisa na kulabisa nukakana anga ate gubala bisiriza baba nga bakulabisiriza yeyo kwa genzo kubangu ya kato kufuna information ensonga zo sinyangu ensonga zezo na yenge nubajitafa ati yu gediusi pindu sabi wajibu gendo kubanga vigwila ni inga vana wana tibachiebuza na kwebuza wete geza information tibuza na kwebuza jiba kula kubibisi faina umanyi information ya watebo lawe tenza buta linki inga edio mikwano abafulumie biyama ni anti nabu sibe nabu tebana chibamanyi kuchicha abavya kubanga vahu kana nyeti tebebuza ade mu company bakula mu company yemu tebenyega tebekola bichi kwegamba bali awe batebwe watyo bali awe batebwe batyo subscribe watonyigene kale bajita faadi yogi news bane mbeba za bagamba anti muri bakabi nyo kubanga mujje kumirako update simba nazo ezibasta batabula ambana amauli agabaga trending okwetole gwanga lya tu Uganda akosedi abasebu bafe avenja olo mwabali ekata abasinza mu gwanga lya America nyamu bagamba nti muri ba manyi nyo kubanga muji followinga Nampijja Frolence akosani dana Nabatanzi relationship ya munenge wote akachi abwete buyasanawo abasinga ndi batabula ndi bibuza yes relationship yabwe yasanawo mungeriki abasinga bachachebuza munenge relationship zisanawo olabiza bagana zisanawo ngo obede babagata de mpita ni bawukana kati lobana bemikwano bokwano just ensibu ekyo bwetambula naye nga bannamawulire baba babakubye ekimmuni babakubye omwenda wali ku vlangi nga bagala okufuna information okuva mu Nabatanzi ne Nampijja babakubye ekimmuni baba labisiza baba nyabo jukira bibitambatambula akade kano bagadde kubanga babuuza buli omu nti lwaki basinze kwagala nnyo Nabatanzi okumubuuza baki tewapo zinze munno kikiki ekigenda maaso biki tebasobodde kubanga bakola ki tebasobodde kubanga bafuna information tebasobodde kubanga kwaki bamu facinga bamu meetinga tebasobodde kumufuna ensonga zezo mwali nnyo kubanga muji followinga mbajita faadi yoginus nenga munange ensonga zezo ezitambatambula akadde kano okutwaliza mu bannamawulire baviriddemu awo ngayo ky'omusota manya omusana wogwokya batogenda gulya oba onviriddemu awo oba omaze gagwokya tuyinza kwekanakana na muntu akoze ki ayokyeza nkoko ayokyeza nkoko amusota nayokyezeko kani abafunamu ya nchewala baga mati avide mwa ungayo chio musota musota ni wogo cha watu gina kugulia pozika wa zunga wa mbani zikuwa bajiria ni kakati mu Buganda ni Uganda bogo cha wovide mwa u ativa na mauli wichechi watu useko na baginzi wali ku BBS faina wakani wakubanga bafunda bu interview ba interviews baada bagamba tukenda kufunda bu interviews butonotono tuwakata dachikanga nga bili dachike mu etumala teteka bu interview butono wa baganye okubanga baba wa focus Nabatanzi yabiganye ni Nampijja babiganye naye nga bampi ensonga zezo Nabatanzi yaganye okubanga postinga Nampijja ensonga zezo ensibu ete kwetambula amemikwano baawukana subscribe watonyigene kade mpere bulungi mwera mbagala nyibana.